Ate mu ggwanga erya DRC kyaddaaki ennyonyi ya Jeno yoweeritibwa bulwa Museveni egudde M117 chopa ng'eno efiiriddemu abamu ku b'enganda ze 8 batawa ku PROJOURN media nagamba ku mukutu beera kotufe tukuwenga updates zonna nga bulijjo video sokanga gilikinga woba maze ate mwatu ne tweyongerayo n'ogiwulira mpaka lwiggwako olwo n'okommentinga endowooza yo nagamba Jordan, Dubai, Qatar, Oman, Saudi Arabia, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda mwebale kubanga ate kumukutu kwemuli. Ate nga bulijjo mwatu tuba tuyingiddewo na mawulire buli luvannyuma lwa ssaawa emu tuba tukuteerayo story. Ate ennyonyi ya Jeno yoweeritibwa bulwa Museveni endala mwatu egudde ng'ovudde kweri eyagwa saidi za wali Fort Poto eno yagudde saidi za wali mu DRC. Ennyonyi eno emanyiddwa nga M117 ngera na munkanga bagiyite chopa wali mu DRC we yasobodde okubangegwa era nga kigambibwa okuba nti abajasi 8 babadde on board bonna mwatu abambagamba bafudde abalabagamba bali kubisago oba abaddusiddwa mu ddwaliro nga batawa kigambibwa okuba nti ennyonyi eno yabadde evugibwa pilot omu Russia era nga kigambibwa n'okuba nti yabaddeko abamu ku b'enganda eza Jeno yoweeritibwa bulwa Museveni. So byebyo oba zezo updates zenkuleetedde naye tukya following a story no tulabe ki ekituufu ekyasudde ennyonyi eno ate tutegeere na ki ekituufu ekyagiviiriddeko okubanga ate abantu bano bonna bafuna ebisago obanga bafa mu mbeera eri bwetyo ate yabadde ekola kisaidize eyo kale ku PROJOURN media fetwewayo kubanga tukuwa bulika update ya katusala mumaso buli luvannyuma lwa ssaawa emu likinga commentinga era subscribinga.